Mbamba mtia habali kuchano ya feiti wa chaiti chaiti YouTube chano ya feiti mba sabamu gene maso na jiega tako unakuluwa liru chike tunulie dagala line dagala lino liitibwe nongo enonge eno chikulu nyo kubira ngo jinabako kubosu bodo kujifuna no jisanga wujisanze bira ngo jinabako nobo nabieko yoyoka yoka eja kubeku yambako bulonji nyo enonge eno eja kuyamba eja kulongo sakebe vyo na ebitali birungi ebikumazeeko emirembe ejja kulongoosaako amalogo ekulongooseeko ebisiraani ekulongooseeko olutwe ekulongooseeko omudibo ekulongoosa ebyo byonna ebitali birungi era onaaba oyogera nti eno nnongo ennongooseeko ebisiraani ennongooseeko olutwe ennongooseeko obutaagalibwa ennongooseeko ebyo byonna ebitali birungi kati bw'oba ogifuna funa ebikoola nga bw'obiraba ofunireko n'obutititi buno bukulu nnyo teeka mu bbaafu yenga mbeera ng'onaaba ejja kuba ekuyamba bulungi nnyo eddagala lino n'olina abalyokka lijja kuba likuyamba ku nsonga yonna gy'onaaba oyagadde njagadde embeera nga ngibalaga eyitibwa ennongo ennongo mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Chaiti Chaiti YouTube channel yaffe kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mbeere bulungi mwenaba.